Osobola omutegeera kubanga omuntu bw'aba akwagala kisookera ddala aba akutonera akuwa ebirabo akuwa ssente enkalu naye olwaleero nze simanyi oba abasajja batukwano babeegezamu bayiga kukwana ku bibiri simanyi waw tubaniriza ku the late night love leero nyina ssenga tuli mu buliri ate nyina ssenga Senga tamu nti omusajja akwagala ayina okutonera bana emutuwa ebirabo mpa mutuwa ebirabo senga sanyisa okulaba nange sanyisa okusinkana eradde nnyo tukulamusiza ebala emirimu ogezaako ab'omunkambi bagamba ki bebaliwa ewaka abewaka ate obufumbo balakisi ya tubangiringa komera kyovula bwina n'eyunifoomu ngeza kati ate woba nga tobeera naye kibaki ekyo simanyi kye mba muliko tetumubala nnyo ffe tubuyitako ne tumanya nti abo beegezaamu mubanga abali mu ng'awanaabaawo omukolo naye abantu abasooka okwetendekamu musobole okuba nga mugendaku ekyo kinaabeerawo n'abo abalina obufumbo nga tebalina babbaabwe baba mu ekyo baba nga abawoominga osooka omufumbo nga tolina bbaawo abamu babawasa ennaku zino ne bamulekawo omusajja n'agenda ebweru kati egyagenda okukolera ewava eŋŋamba eno eziwayiriza omukazi ne bwaseka busesi na muntu bamugambye mukazi waalye n'alaaya nekatisenga omusajja ogenze ebweru myaka ebiri golowooza nze embeerawo nti mutera okikkaanyaako bwe mba musobodde naye ate nze siri mulamuzi w'ekyo mulungi nze ŋŋamba nti bandyawukanye agende ebweru nga twawukana bwali kusanga ng'okyaliwo omulimu nga muddiŋŋana naye bino byokuleka kubanga bya bulimba byendabamu nga gwe ogenze ebweru ddala okubanga nawe olinayo omuntu kyokka nze ndi wano okwekuumidde sooka singa bw'agenda ebweru eŋŋamba azireka n'atakunoonyerezaako naye bakazi bannaffe abalina abasajja abali ebweru tebagenda kifunamu mu butuufu tebenze tebakoze bwa malaaya naye abefamire z'abasajja n'emikwano gy'abasajja babeera bakuwaayiriza ebintu byonna ssente ze bakuweereza baziwebbo baba baagala nti oba omusajja akulese wakagenze bwe tolina kutambulako ne bwoba totambudde bayiiya abamu babayiiza n'ababakwana basobole okusuula mu panki omuganda waabwe ssente aziweereza ebbo olutalo lwa byanfuna kati ze kyenva ŋŋamba nti ogenda ngaera olugambo lujja kubaawo twawukane nga sirina kyenkoze genda nga twawukanye bw'olidda n'onsanga tuliddamu okitegedde twawukane ng'ogenda wokomawo n'onsanga lets go on kubanga mu butuufu nze wange emisango gyensinga okulamula gyeegyo infacti nti kati kyenneebaza abaami abali ebweru batandise okufunamu akasengejja omukyalo okubanga talina bbaawe nga yamufumbirwa ekyo kyabawaddeyo kibakimala kwa buli muntu afumbirwa kusula namwagalwawe naye bw'oba wafumbirwa omwami n'ogenda n'oleka wano omukyala wabweru obutadda mu kyakwawukana mu butuufu eyo ofa gy'abawaddeyo ne bwamala wiiki ne bwamala ennaku meka eyo eba emala njagala oleme kukuŋŋaanya ŋŋambo oyogerenga naye mubeere nga munyumya bulungi mwekuutire kale bye muba musobola okwerimba oba bya bulimba oba bituufu naye muleme kubeera naŋŋamba bababuulira bakyala be mwaleka eno naye n'omukazi oba mugumiikiriza nnyo okulinda omwami for 2 years naye nga gye bali ababalinbabalinda n'emyaka etaano ya mbayina wano abalinze naye abasinga tebagenda kufunamu kuba waliwo n'abamu bempaliriza bafune abaami era ne famire ng'ekiraba ng'omwami takyaweereza na ssente waliwo n'abaami abamu abajja wano nga yaleka mukazi myaka esatu bw'atuuka okudda ate n'ajja n'asinkana mulala n'omukazi n'amwekangira wano ng'ali wano naye ng'amumalidde obudde olw'ekyo kino ekintu eringa nnyama ya mutwe nti bw'oba otunda ennyama y'omutwe osooka kunyiga gugo bola aguliko ennyama nnyingi guno gw'otunda seera n'olw'ekyo nammwe abaagenda ebulaaya muleme kuba babi n'abali wano muleme kukola ŋŋambo omu abo abaagala na buli muntu aba n'ettanuulu mwayita senga ero tuzze kwogera nsonga zamukisenga ntuli ku buliri omukyala wandyeteeseteesa atya
N'abanda bakati bakimanyi ne nnayiti ze nnine wange era tojja kusanga mungeri ng'eyo bw'ogyambadde eyetaapa tayiti obuwale buli bw'obwambala era yo abakulu bokka be bayingira ekisenge kubano kasiba wano ekiwuzo ekirungi kalabisa bulungi omubiri gw'omuntu ne bwe guba mubi munda n'obeera ng'oli unique ekajja wano kalina gata ekajja kasiba wano ekisipi bulungi mu kiwato kakati West panties, oh, ya naye nga wano tewaliwe walala tewaliwo kiriwo mami ezo zempale zeteekateeka mu kisenge ng'ogenda kulima kati ono gw'olima naye agenda okujja okutunulako muyini n'aguwanga n'amanya nti obudde bwakulima so si bwakutuma kulowooza byetwagala kasamala okwambala akantu kangaako obulilingana bwaze bulungi banga omukyala ku luggi bwe tuba tubasindika mu bufumbo oluggi oluyingira mu kisenge tugamba okulekako omusumaali bwomala okwambala ebintu ebyo ne bibeera munda eno ku wano n'oyambala akaleega ne ka blouse akakulabisa obulungi kati ofuna akaleesu n'oyongera okusibako kubanga jjukira nti wali emmere ebanga gy'oggyeko obuwuuwu kati n'oyongera okusibako akaleesu ne kakolanga akawuuwu bw'otuuka okuyingira ano mu kisenge oggyako akaleesu n'okateeka ku musumaali ogwo ogw'oluggi ng'omwami akonkona bw'obanga obadde oyimuse nga tomanyi akonkona mwami oba naye bw'omala omutegeera nti nannyinimu akaleesu okawanikaawo ku musumaali gw'oluggi so tokasuula buli w'osanze kati wano n'omanya nti kulima kwe kwatuuse n'alaba ekibanja bwe kyenkana yiika ngimalawo girima oba nnima kapoloti bwekito bwe kibeeraguno omulembe gwe gusinza okweteekateeka kuba abantu banafu n'abaami banafu abaami tebalya bulungi ate basiiba mu ngato paka obudde okuziba okuwanga omuyini kimutwalira obudde bunene ate abalala balina obuyini baafuna busimu akawanga bwe kawanguka akawanga bwe kawanguka gw'omukyala bulinaku babanga abakulamira kuba kayini akawanga bwe kawanguka waliwo obuzibu awo mu kulera abaana ab'obulenzi wabaddewo okulagaya kw'abazadde kati senga omwami maze omwaniriza aze nzigyeko kaleesu koleka ku mulyango wano otambula ngaawo ddala olaga kibanja nsalaomubuuza naye abantu abaagala na kizibu okumalayo okubuuza kwonna yaba oba omwagala omuga eradde era ne mudde esonza okulaba akwagala nga eradde ssebu naddamu eradde n'akomaawo tomubuuzaako olunaku lubadde lutya hani kakatiolunaku kati obuzibu obuliwo bwebwo bwonnyonnyola tewaba bizibu by'amazzi bijja kujja luvannyuma era wano ekiriwo okumuwa kakunywa katunda bw'aba asooka kunaabako kumunaaza omukuuteko mu mugongo ebyo byebiriwo naye bino ogamba ngu amazzi bagabanja masannyalaze simanyani yagambye bangi babikoze n'ekyo kyebakola kikyamu ekyo kikyamu tekiri mu nneeteekateeka ebintu ebyo birina obudde bwabewo babyogerera ngaomukyala alabika atya waliwo kitwali tunyumyako nogamba nti waliwo omukyala okuba nga alabika bulungi kungulu naye nga munda tolabika bulungi ya tulina okusinga okulabika omubiri munda okusinga kungulu kubanga munda yewabaagalwa bwaffe kungulumakeup wandijukubye singa kyali kisoboka makeup erina paati yayo mweyandiraze kubanga wewagyetagisa wewalina okubeera design ey'amaanyi kati abakyala alina embuto olubuto olunene yandibadde anoonya ebintu ebimulabisa obulungi olubuto olwo ne lusaanawo oba n'atandika okweyiiya yeddaabiriza atya adde mu mbeera asobole okulabika ng'akola ki ng'anyuma abakyalo balaba bafaayo bwe bati ku maaso naye nga munda babi bazibu kyova olaba nti nze nateekawo dde omulamu abagole mbanaaza omuntu omukulu n'omunaaza eyo omuntu omukulu mbayita ne mbanaazaako omugole ono tusobole omubobeza kungulu kuno ne munda
Never the manual man watch talk on a matic and then cook away and bag. Gamazokum take game. What was and if our money be like they were at your volunteer, we never sing our phone by a week. Ugamarachi wa fumba yu wiki. Mabate beya garabari baya nguwa just this puppy love ngabada. Chocho yonevili mumukwano lwalero biyabulimba. Umukwano mtu wakua gala. Umami afune chiroze chukutuale waka. Nalo woza ngaba lalabe baroza. Nangabe ntuwa lamide waka. Njia kumula bulunji. Ila njia kulia bulunji wabaja kunda bidira bulunji. Kakati amide goyingira wongo manyinti umami wange. Haji yandeta anja gala. Najenga haji. Wanecho kuleta ya China, bwe mtu ukamu maka gomkazi goyo ino kwa anu msajia. Nea wakazi napu zino, ebe bivaluhoza, yande tanze singa wakazi bonanze nkula chika. Yeah, the fact nito msajia wakutade wakaba kwa agala. Bwolohoza, nebo utamu agale, tajia kwa agala. Msajia ina muagala antia. Goyo ino muagala, no muiza, no mufaku wabako mieo tugeze, mkuli seyo. Mujie mwenga tobe chivachi sobose, mambule koti, mukongo je, mwoman, mkubabana haba mkute kwa mugongo, mwlete na kukunywa mweko kachaka tunda katundu, mwe umgambe tu wage na kunywa kachai, umgambe baso kunywa kachai wano, uliokoma loku naba, ebugu mwadime kubeiramu, obobulamu umami buwa ino kuituwa munga bula babebiwa. Oyo gubaito umami. Gubaito umami, ila yoyo umami akwagala, gosu milanti akwagala, nawe goya gala, ilabe ili mkwano gu. Kupanga bami bama lo tukwana, basoko tukwana, nina fetu ino bakwana. Msajia kwani kasenga. Tu ino bakwana, tuma kwana nafile waka. Nenda msajia neche, enga, chuma soko teke waka. Mbomazo kuteke waka. Mwane ila kumulimunga agamati, singandi na amida wange, chandi sinze. Nga gomusingira TV, gomusingira ebintu bingi amazina agamanyi, anabanga babera nawe, abanga tajulirira gabeeramu. Onyumye emboozi zimusanyusa, nesi kunyumya lukako obwo ati wangana ogende gindi, togenda nga wano tokolanga bw'oti, bannange nedda. Senga tuina kola bichokuma obufumbo bw'omukwano, wabula abantu nga baagalana, naye nga tebali wamu. Nga ekintu kimu kye saagala muwala onteekemu. Nze obwamalaya sibuteekako ttaffaali. Obwamalaya bwe butyasenga. Kwe kwagala n'omwali eno n'omwali eno abo bafumbo. Bakyetegeera nedda baagalana lovers. Abawala ekyo mukisusizza. Omuntu omulaba olunaku lumu. N'olaba omuntu ategeera gw'omanyi nti yakusinga okulaba. Talina mulaavu n'omumulengeza n'akubuulira. Katisenga lina. Obwamalaya bulo. Okay, vino biyo gambi eti, being in the courtship mwona, abele na abele, kutuwa bikiri lizamu. Mbichamu. Odoza, abagala na bano, baba bekwana, baba le banga, chinga teba nabela. Wali banga aligera. Nebo bango omusajja otege denti agenda kuwasa. Echukutuwa la mbulidi muno mwetutu deno omusajjo ya agendo kuwasa. Ngatana kuwasa mbuto ongo le chichi. Kupanga mwaga, natawe na gana, jia kugamba, chonja gala. Echuchechobuli imba. Abasajja abaina apatite, yes, na yewe famangu. Njagala kato kutegeza tuli wano, tuingi de mbuliri. Tuwaze tuine chirozo cho kufuwa mbuliri muno tugende tulie mmeri. Tuwa tuli wano ngorugu walule ete mmeri. Ofuru manogulenda langu mazo kufune nko. Ndiye eneyawa. Ndiye eneze. Katino umusajja wabango musubiro kugende wamu. No kukolele mikola ajimareyo. Tewandi jude. Katisango umusajja wangamba kontisharu ni kwa angala. Mberewo sikiriza kujula. Icho kujula to jula. Nemu sobolo kutule wantu engalo nezimanya. Mutia. Osobolo kuata kumumbo kwa mbile mbote. Note gira ntu kuno muumbo. Ina nora batu kuno buhuo. Na kuno buhuo. Katisenga yomutu kila kwa extent yoku atakumere. Basi sobolo juku ataku nenga tibagenda kulia. Chisoboka. Yes. Chisoboka. Ate mwamula vanga yanti ensi. Etandikide kuba wala haba jega kati. Ensi ya bawo danga abantu baamaanyi era bakyaliwo. Niba nabuno bujega. Era kyokola abantu omulenzi mumuwadde beetu. Ajja mbuliri n'akuteeka mu banno bawo akasibula ne munno najja. Katunze yagaana bamaliza bawasizanze. Ngate mu abasaddaase mwesaddaase. Y'omulenzi n'apimira nga be nafuna gushalo nyo n'abeera bwati. Tusonga n'amida engeri gy'afaanana mu shalo n'ayinza okuba bwati ne bwati. N'agambulinga n'awasaatamu. Gwe yalima naye olubimbiro ne lukufiira bwereere. Jukira walimana ku lukalu, olimye ku lukalu kuba tetukubuuliridde, tewali mazzi nti amayuni anaagasimbamu. Ali ku lukalu ku nkalajje kweyereeze mbw'alima.
ogamba ye kifuba tokisaasira. Anga akulekawo wajja kujja akaana akasange mu kkubo nga katambula, akagambe tusobola okulima, tusobola okulima testi ng'akwate ku lubimbi. Agenda okukwata mu lubimbi bw'ati, ng'amazzi ensulo zitambula, ng'anyumya ebibyo. W'otuukira okukwata ku lubimbi, kuba mugenze wala. Ati tugenda wala, ne be tutaagadde so asobola okukwata ku lubimbi. Tetwasobola. Gwe bw'olowooza kati olwaleero ogatekitadde mu lubimbi. Kati wana tuli ku mpewo, njagala oyogere naawe ekikubeeza obulungi. Henga, yes, ebyaddala. Togere ekikubeeza obulungi. Kati abawe senga, the fact nti, tuba tumeetings in the public place. Tusaba kukwata. Really? Bannange laavu ndoza gwaka gitandika mma. Kati tuli ku mpewo, nja kusomesa ate bingi. Lavo ogirabe nti abantu basobola okumanya olubimbi bwe lwenkana, n'omanya nti ono bwawanga omuyini gukoma wano, naye nga tewali kikoleddwa. Abo baliriddawo gye bali bangi abalokole batali, nedda n'abatali balokole. Era n'atuuka omukyalo mufumbiza nga mwana muto nga talina kye yali akoze, n'omwami era n'ayongera essanyu eddala ne lyeyongera. N'atamuvunaana nnyo kubanga omuntu gw'oggyeeko embuzi tusobola mubanja nti nno wandisenze mu lutobazi. Kati awo mwenna n'omusajja yajja ewange n'agamba nkyamidde ekibanja nakigula wakalu. Ne muga wagula wakalu nti etoggwayo taata, n'agamba newo nga bw'olaba akatiba nti ne oyira asiigibwa mu katiba naye simufuna. Tusobole okulima bulungi nga bw'olaba ekibanja gye kisalira mwandibaddemu oyira asooka naye naye taliimu. Kati awo muba mutambula kumu. Bino ebintu bye tulimu siraavu ate si mukwano. Tuli mu bintu kya gambo lingi kyansi. Omukwano gweguliwa mutuufu. Omukwano pain. Hey. Ya. Yeah. Love pain mulumi. Ate batugamba love is jolly, love is sweet. Jolly wa. Sweet wa kati genda okanuuna oleme kusuuna musajja. Kale love eri sweet. Bakakuwe. Musajja wo bamukuggyeko. Nedda. Okasigaze. Senga wagamba nti no love is pain. Pain kyekyo. How pain? How painful is love? Banga bwe oyagala omuntu. Kyosooka okuwulira owulira omutima nga gulinga ogutuuzibwamu ekintu. Love musaayi. Omusaayi gwennyini gwe gukola. Okiwulira? Ne bw'otunula bwe mutuuka mu love eyaddala kumanya bulumi, amaaso go ganafuwa. Ne babanga basitudde amayinja ne bateeka ku maaso. Oyinza okukaka amaaso ogakanule, fe abalina amanene ne gagaana. Love pain. Buli wantu etuulawo pain nekwata. Kyova olaba love erina security, erina buli kimu. Bw'oba wayagadde omuntu n'atakozesa nsobi, osobola okumala naye emyaka esatu nga tolina mulala gw'okozesezza. Ng'olina oyo yekka omusuubira nti bakumanana n'abanna akaagala ono ate ono naye najja, n'abanna akakola bw'ati najja. Abalenzi abasajja abalamu ng'alina ky'ategeka kiri mu maaso, bw'asiga tajjula. Ya. Love is pain. I didn't know love is pain, but true love is pain. At some point, I'm going to agala. You feel the pain, girl. Okwagala okunji kukuletera obulumi. Kuleta obulumi. Nze bulwombera nzo ebyebimu byonna byensomesa nze mbyegerezaako. Ate ng'oluusi n'omuntu ne mbulamu bwa bulijjo nze nyina mikwano gyange gitamanyi nti mikwano gyange. Ginnumya najo. Kati oli mukwano gwange naye tomanyi. N'ebikubeerako mbeera mbifaako okugoberera. Eyo pain mwempita okugoberera. Abadde ki? Akoze atya ku dokita? Akoze atya? Kati eyo pain tugiyitamu ne mu bantu abalala nga nyina mikwano pain yagyo ngifuna naye nga te siraavu eri ey'okufumbiriganwa. Naye nga bambi mwagala nnyo naye nga tamanyi. Omukolo gwinza n'okubaawo n'ampitako mangamida gwe nja kulaba n'agenda n'abalala naye nga nze gwayiseeko. Ndi muvundu, ndi muyi. Naavu bulumi. Senga basenga abamu yogedde ku mikolo. Basenga baffe fa abantu tebakyakola buvunaanyizibwa bwabwe nga basenga. Kyova twenyumira nnyo mmwe. Senga ajja kujja ngambe senga nina kino obeere open nange. Ngambe mani kola kino, omusajja nkole kino, to win the back reserve. Naye kati oza kiva ku ki? Basenga bano okuba nga tebakola mirimu gyabwe kati. Ekyo kiva ku batuleera. Wala basenga abamu nga be batuleera. Nedda ababaleera balala n'ababazaala okubalaga basenga nakyo kirala. Basenga tubanenya kubanga nange nnyina gye ndi sengoligino gye nava abaana babanyinaze
bensiba bengamba nti baana balungi mbaagala nnyo nabo banzikiriza okutambuza omulimu guno tulina essanyu ffe nga famire abaana babanyinaze abalala okujjako baabi abatannantuukirira naye antuukirira mmanya nti ono mwana wamwanyinaze kino kika kyange ntambudde ntya naye naye abazadde tebalambise baana nti abaana omuwala kati ojja kwesanga nga ggwe bakwanyi bawo naye mubeera ne bawo ne mweyagala ebyo ebyekiyaaye n'amala n'akuwasa n'ozaala abaana kati abaana bo olabye bawo okumala emyaka oba etaano nga tolabanga bantu be balala abaana bo ekitegeeza babo tolina mukazi gw'olinako mukwano nti senga w'omwana ojja mumuwa omwana kati ekyo nakyo kireesa obuzibu akuna omusango gw'okunenya mba senga tebakoze mulimu gwabwe senga bamuwagala akole ki nze mba mmanyi senga ayina kuntuuza angambe Sharon gwe maama wo nga yakulema senga bamaama nze kyemmanyi ku maama maama abamaama nze nga kyonsa agamba maama tino maama omanyi Ivan yankwana nedda kikyamu kati tolalo kyendi mukola eri abazadde kumanya ekyo waliwo ensonga ennekusifuze tutayingiramu nekyo okumanya yes n'agamba nti Ivan yakwana nti agambye atya n'omunyonyola agambye akwagala nti wamumiitinzeeko nti nedda sinaba n'agamba bw'aba agambye okumusisinga n'ombuulirako maama yakuteerako omuntu omulala kuuma Ivan obutakukolako kika kikyamu waliwo bamaama abamusenga nga boy honestly tosobamugamba nti maama Ivan yangambye anti ekyakola kikyamugamba senga wange nemugamba senga omanyi waliwo ono yangambye bwati senga ate waliwo naye n'emmotoka ssatu ono talina nnyumba naye ate anjagala nnyo byesobola gamba maama wange kaakati senga awo oyo ayinza okuba nga ayina empalana ne bamaama tusanze nga bamaama baffe ne balamu baabwe beeyisa bubi binekusanga nazaala onsanga amalaalo okusanga balamu be bikibwa ebito bwebito nti bamaama bajja ne bayingira mu bufumbo nga naye ayingidde kunyaga byanyaga byamubula bubuzi neyeekola obujogoli bonna bona obugoba bali kati nojja weesanga nga buli muntu ayina ab'obuwala n'ab'obulenzi naye nga abaana tebalina senga waabwe ate ne maama n'atakwana mikwano mirungi tukolanga senga kati gwe buli lw'olowooza nti basenga tebakoze mulimu kiba kintu kya bulimba nga tamidda ndi mu kukola mwemutuyamba mmwe naye nze njaga nnyo senga nti senga wa like sista wa dadi wange antuuza ngambe Sharon omanyi kino na kino omukazi akola kino omukazi akola anti maama we yamuwa guidira yini n'agamba ti mulamu nsenga w'abaana ti Sharon ono simutegeera bulungi kamusindika awo omugambe kino na kino era nze nnyina kino na kino naye omwana okwesitula nga baana bemukola ne weesitula ne weetwala ew'omuntu ewasengaawo nga naye ensonga talina wagitandikira takolagana na maama wo ekirala n'otakoma okwo ne weesitula ne weetwala ew'omulenzi tebaliwo layini namu gye bakugambye kwegamba waliwo awo abazadde nedda kwesitula nga mulwadde olwaleero twogera eno ensonga nze lwaki nze mbeewuunya baana mmwe nze singa temunkyaza nze ebbanga ly'okunkyaza lirabika ngaoba eritamba tirinatuuka anti nze njogera mazima ekintu kwesitula kwetwala wa musajja kikyamubanga ennyama edibye kati senga omusajja yalina okunkima yes yalina okunona omukazi muliro bw'otofukamira tokukuma senga nja kubeera ewaka ntuula nnone aleme kunnona bwetogambaalemekunnona gwe bw'olaba nga omusajja wo badde naye mutwale wa mwannyoko mutwale wa jjajjaawo muleete wa senga amida nze senga amida sisobola kugamba nti genda ubeere n'omusajja naye nsobola okutambula naawe paka kusenga omutuufu senga musajja wange wajja nga tugenda mukumbulamu nkyenda bye ntoyagala ffe bakazi kwetwala balayisi kwetwala chip kansogere bwe nti omusajja ankwanye nesitule ngenza ewuwe siina genda muyambako like tanampasa naye njaga gende mulage nti ndimukazi mwoleze ku ngoye obunafu bwe mulina ogenze n'enjala ziringa sengeege nja sikuzikuya kale kambabuulire bawala temwedibya mukole ku byetwagala musobole okugenda ate nga abasajja bulijjako mukusitula n'akutwalira bwereere ogenda kuzaala bw'ozaala abaana gaayo oli omanyi kyalowooza ti abaana ba mida bagenda batwalira bwereere empalana y'abaana etandika kudde wano naye nga maama yakwata ensuululu n'asima empalana eyo n'ab'oludda lw'omwami tebakumanyi kati senga oyogerako n'abaami
katuva mukumulamu otubulire ebintu abami bebajja ne bakugamba ne bakutuma kale otugambe fa abakyala usanga tusobola lekawa kwetu wala chip tututu wala mbasajja unakwa msajja kuchime ewa mwe sina uwo mzigo go ewa mwe nebo iba kwero sine boba mba nadini asa kuchima mwe boba mba tu ina chikanga we mnyonyola owero si owero si chairmani kabere chitawo banyoko je bali omusajja jia tugende wa chairman chairmani akole barua chairmani abamuzadde kuolu bwe tugendo bakola kubanga fe chiriwo chitunyiza atenga muzala mukitegedde katugende mukumula mutukomewo ne senga atubulire bichi abami be bamutuma tuleka bakwetwa la raisi batu let's tubavunamye katukomewo